okusala talawehe kubera mu kisibo mwoka gene vila swala esale mbunde bwekiro eno bagisala bawummulamu buli luvannyuma lw'olwaka bbiri oba nnya ng'omugatte omuntu asala olwaka bbiri mu emu temwerabya nti mu Ramadhani mulimu ibada enkulu omwadamu zalina okuvaamu nga azikoze ng'era waba tazikoze kitegeeza agenda kuviiramu awo omuli okuyimirira ekiro omuli okusaswatu talawehe mwejitufeje tumanye obulungi Sheikh Abdullah Musa agamba nti omusiraamu teyandivudde mu kisiibo nga tasadde salaatu talawehe olw'empeereza egirimu kyomwadamu teyandibadde ng'ava mu Ramadhani nga tagikoze olwaki ku lw'okuba rasulu salama yagamba man qaama ramadaana omuntu asiiba omwezi gwa ramadaani omuntu ayimirira omwezi gwa ramadaani man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaba lwokuba ntayimirira omwezi gwa ramadaani nga mukkiriza ddala ng'akikola ku lwa allah kyange asubira empeere wa allah agamba nti eswala eno eyunga omuddu butereevu ku allah we nga bwanyonyola lwaki imira nnyo mwezi gwa ramadaani kubanga eswala ya bbeeyi ekigambo sala kiba mu kigambo kyebayita sira ekitegeeza asilatun baina al abdi wa rabbi ekiyunga omuddu n'omulezi we obungi bwaraaka oluusi businziira ku mbeera y'abantu imaamu baabasaaza era sheikh abdullah abakuliriza okugisaala okugimalako talawe imaamu asaaza okusinza ku bantu baayina amaanyi gaawe asobola basaaza ejjuzo emu n'ekitundu asobola basaaza ejjuzo wabula ekitwa talawe tusaawe tuwummulamu tusaala era akabbiri tuwummulamu agadde basaaza nnyo ne bakolaki n'obumulamu singa omuntu asaala imaamu hatta yansarifa paka imaamu waamala essola fakaannama qaama llaila kulla mpulidde abandaba abanga ayimiridde ekiro ekiramba kusaba eri allah ono agamba nti kuliko obukwakulizo obuwerako ng'abantu abamu tebamanyi kusaba ng'oluusi ekiviirako eddowa zaabwe okutayanukulwa abamu tetumanyi kusaba ova eri newanika emikono wabula mu kusaba kusaba kulina obukwakulizo omanyi omwati wa doktor katahani wathi yeeta obukwakulizo 32 anti ogereko obutono olw'obudde nasharuto esooka ye yaqini omuntu okuba nti akasa nti allah gwensaba yagenda okumpa eyokubiri kwe kuba nti omwadamu akozeewo omulimu omulungi musiraamu teyeetaaga kubaako gyagenda kumusabira wabula ye asobola okwesabira kasaba n'okukkiriza abamugandi ngeza waseka gundi kunsabira gwe wabaaki ate nawe allah yeyakutonda lwaki gwe weenyooma saa gundi ansabye zini ansabye bino gwe sooka olongoose okolaga nayo ne allah kyogere musaba allah agenda kikuwa kubanga allah yeeyama nati odauni astajibe lakum musabe ngenda bbanukula ndi Sharif Ssebunya naye doyanamiyalo ku lwabukadde tv 1 agataliiko mu ttuntu.